bali okulaba nti abaana bonna be bali oba mwana wo oba mwana wa muliraanwa oba mwana wa muganda wo omufaako buli lunaku si Christmas yokka naye buli lunaku okulaba nti omwana oyo ali bulungi tebakkiriza kusendebwa kukola bintu bitali bituufu bawulirize bazadde baabwe ne babagamba okukola babeereko ne kye bakola aba balina TV baleme kutuula ku TV wokka naye babeereko n'ebintu ebyenjawulo bye bakola oluwummula luno naye ng'ekisinga obukulu kukuuma abaana abazadde obuvunaanyizibwa bwaffe okulaba nti tubateeka tubakuuma tubalabirira era nga batambulira mu makubo amatuufu.